Alright, mkutu gwa Uganda vyogere, yonajyo sinzi lukuba tinga otugoberera, nkubidiza subscribinga, okusharinga, commentinga, sakono kunyuso mkutu gwa Uganda vyogere. Tuga mantuina ya mbuli mbeera, yekola analysis, gatira kunsonga, kubo mbuli lansonga, sakono kuwa embo uzesaliza avulijo, nzika kalamde ansa. Club 791, jie kugamba, ntesulu kuba tinga jituu kilira, nyosulu kuba te chitunga chitambia dalavulunji nyo. Nyongere okubate nga nkujukiza nti esangi pasadize busika okulegayaza busolo okubate nga ogenda n'oligida n'okyakala tuina Valentine sawa yona abayimbi bagenda okubate nga bakiika sadizaawo busolo okubate nga ogenda ekintu n'ekisobola okupata kitambula bulungi lero nako lwaleero nzikiriza tutambule ne Sheikh Kabogoza asangibwa ku lw'ejjinja of course ekitigoma nayongera okubate nga kutegeeza nti osobola okugenda n'akulombera edduwa ekintu ekisongera okubate nga kitambulira ddala bulungi nnyo atawanyizibwa ebizibu eby'enjawulo akulindiridde leero nzikiriza mu magenda oba onaku olwaleero nduwaddeyo nga ngenza okukyalirako omukulu omumeeya w'ekyengera town council omukulu Mathias Walukagga mugezaako okubate atuwayawayamu n'ogezaako okubate nga tumanya biki byatuuseeko mu kaseera ako okuva ebaamulonda mbadde surprised nnyo kubate nga wentuseeyo musanze ayina ekizimbe kyali mu kuteekateeka n'okugogombola ekiringa ofiisi ekijja tutegera mu maaso awo naye ku luno olugendo tusazeewo tukozese entambula eya bulijjo amafuta geekanamye gatuukira ddala kati gagenda mu kakaaga so ne salon tukozese entambula eya bulijjo eya bodaboda so awo naona wogezaako kubate nga olengera obayitawo bakulwe kulwensangi kyengera tutyo kitemu awo naona yekkuba eryo era abantu bakyageza kubate nga bakakala byampolampola eri tubadde tubayitaayita mu ngeri emu oba endala so lwe lugendo lwaffe n'olwogeza kubate nga labwabuuza ku bantu akalulu ekavuga wasonga eno wa supervising ki ekigenda mu maaso so kyengezezaako kubate nga ndaba is a loved man bantu bageza kubate nga bamwagala era okuva dda we twatandise okubate nga tutambula enduulu okuwevinga n'okunyumirwa mu ngeri emu oba endala kwe kubadde kugezaako kubate nga kutambula ku Mathias Walukagga kinajjukirwa nti yalondebwa mu kalulu kano aka 2021 era nga musajja munnakibiina kya NUP otuuka mu yafeesi ya Mathias Walukagga gye tujja ejja kubate ng'olengera ebifaananyi bya Bobi Wine ebifaananyi bya ebibye ng'omuntu n'engeri gy'ageza kubate ng'alaba otuuka ku ofiisi yennyini abantu baba mulinze okufuna selfi so nsaba tutambule ffenna era tugezeeko okubate nga tulaba embeera nga bw'eri nga bw'ogezaako okubate ng'olabaawo yakulembedde ali ku bodaboda ayambadde ye jaketi erimu oba giyinza giyita ekikuusikuusi yagezaako okubate nga tutambula ffenna nga wetumugoberera nga wetunyumyanyumyamu okwera bwe tugeza kubate twekenya oba okugeza kubate nga tulaba embeera nga bwegeza kubate ng'etambula so nyongera okubate nga mbabuuzaako era gye musinze okubate nga mutulaba n'okutugoberera baganda baffe mu nsi ez'enjawulo of course embeera bwetu bwegeza kubate ng'eri mu kibuga bakyengera town council nga bwegeza kubate ng'olaba Mathias Walukagga bwageza kubate ng'akiikira nyumira olugendo tutambule ffenna
I do work at petrol station in Mars. Mayor's Paris. Yeah. Good. You know, I can now work on Mayor's Paris. Nolwe rubiriwo omukuru. Nolwe rubiriwo. Yewe. It's the richest town council in Uganda. Are you sure? Muzonas, yes. You can so can't you wish you were? You know, before I don't say, be Nikati Omusorone, a duke Yeno Mucharo, the Sangari and Mitual, Dipans in Tala Tano, the Bola is in Tuaro, and a petrol sessions Amasomero. Licenses amaduka gokka iduka mitwalo itano kwambuka wabu tuina amaduka agali mu mitwalo nge itano kumbukayo kati yo wali wakayira mu office na kuwa database yera neno gendo no gendo girampola he tebagalo bimanye wabimanye otandikira wo mu byase okufuna sente ndayo obinonye nabasa ko muulira ni obinonyereza Pola, Ugendo Gilam, gradual Ugendo Manusimo Kuchin, Novita Gira. There's no sense in Zimba. Ziva Missoro, I do for instance of Gamu government. Is it your quarterly? The money government. Every after 3 months is different. Is it here? Yes. Tizunoza Angudo, Tizunoza Ministry of Waxi, Mumu Gordon, Tizunoza Yabulamu. Ya kasasiro nenda kurobinga mara kwa mwaka gwe nyaso mazoko so na nechi zindo chiwe ne
awurebwe mpumula ne mbaganti akalwa kadda ko mpundi ko mu America eno yagenda obula mwaka bakaweka izo bakawoyo munonze na mpangu de nabumeke yo kire kisanje kisoka moko ya campaign ati abazadde ababonyebonye because abakengerera iyo muto izo abasingamu abaana abasoma abo bakoledde ki kengerera iyo singamu amasomero age bay enyinyi n'obungi naye nga ati abazadde bafuna kitundu wiki ewedde nayisa abazadde n'amasomero gonna ne batuwa half ne full bursary z'amasomero abazadde baawo abaana abasinga sigamba nti bonna naye abasinga bafunye bafune full bursaries era bali ku masomero nanze ngenda siina somero sabo ina kwegayirira amasomero bw'omwegayirira n'agaana n'alaga nti yetayagala kukukwatirako ngaate gwe okulya tawuni kanso nga nawe omukolako ku musolo byakuyambagana balina okuyamba abantu baeekyakyombuzaofisiyina linda ekizimbe nga kiweddeneegabiraeranga nze bos nga nze ngamba manaja nkugobyeroyo omuyimbi tatayimbayoyoabaddeebinoyanokuddawnokuddawnzeokuva okuva kasozi lwe yafa nze nako mukozesebwanga n'emyaka 18 kati lwaki ojagaeni musajja mukulu naye lwakuba ntibagundisaasa twana abo bagundi lwakobo bansinga bakulu bange bamisaki bakaya bakamiiri abo twatwawula kamiiri 92 nga gende sekendi inawe 92 nalimu sekendi nga kamiiri akuba omubali ate nga yayimala okuli masomo akyanawo ebiri sebabanyibanga mayike nze najja okuyimba 96 amaze sini ya 4 nga okuyingira sini ya 4 ebyobulamu muyimiridde mutya mukyongera twagemye abantu bangi tulina abantu mukyengera awamu bali mumitwalo nga 33 naye tuyinza okuba nga tugemye abantu ababe emitwalo 200 health center 2 ne health center 2 naye zibadde zijjula banadde basiibantu bagedwaliriyawo era musafintaina kyatugamba kubyokubyungwa era tutageza nadda ku tv yata agamba wiikisi 2 nga amasomero gamaze okutandika yata tutageza najja oku tv yaulinya mu nteekateeka zaffe oba amala mwaka nga takomyewo abeere eyo titumwagala okugjako ngaakomawo kutubuuza kati ova nga kizemu kitabusa tolanze sho gyobagabudde sho nga 3 nga 3 kiba kyabwerere abantu bazizaayo abaana mumasomero amasomero agakakadde twagambe bano half basaries twagamba nti senti maaka ya betaaga 180 bakakadde abantu nga bazisasulawo obwavu buluma mayumba abantu byokuweerera abaana n'okuweerera abaana n'okusanyuka beetege ku byamasanyu ezebbaalo zira mu covid mwonna ebbaalo abantu badde banyuma naye nga teba mirimu gyakyankalana naye nga kureti bazisimba kuzinaazo bwe bati kati kusanyuka n'okuweerera abaana abantu bayiwawo omubiri bayiwawo omubiri motoka yange no bagitutiaegenda kutambulira
Nebye mizanyo ino biongera mu kokwa yimchengera. Tukolera ta. Sauti. Sauti chiyabye. Eta yamuri ne takataka limi deri tu bakati ena. Atubireyo ko. Oda sendo gure wa mama. Sori tu mama ina sendo gure. Abatunda mwiba. Endi sweet yaliwa. Lero tulina iyo. Nazie ko wano. Ne bakuba munwana akalulu. Akamusima iyo. Mwana balabala. Balabala. FDC. Andi yeru kwago leta aga kadi yoni. Leta aga gama zili asiri kwago. Gama. Palonda. Chicha aliwo paka paka. Rulo vulo. Kamili ya liyamus. Kastowe era kurudarwa. Kamili ya liyamus. Kamili mata. Nukwago ya soka na kwate choku mine choku. Nukwago ya nukwago yali wali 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 ya mpaka mchadi. Kamili sevo. Seven, never get a couple. What do I make about composing of us out? Oh my God.